Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. You are welcome Kasangachi. Kasangachi tusanyisa okulaba. Abraham tusanyisa okulaba. Abraham, we are glad to see you. Dumba togenda kusigala kyekimu. Dumba, you will not remain the same. Julius togenda kusigala kyekimu. Julius, you will not remain the same. Namala togenda kusigala kyekimu. Namala, you will not remain the same. Barbara togenda kusigala kyekimu. Barbara, you will not remain the same. Magezi togenda kusigala kyekimu. Magezi, you will not remain the same. Oh, Zamu togenda kusigala kyekimu. Zamu, you will not remain the same. Hallelujah, hallelujah, Amen, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Tukwebaza omuyinza w'ebintu byonna. We thank you, Almighty God. Tukwebaza ku lwa Zamu. We thank you for Zam. Tukwebaza ku lwa Namala. We thank you for Namala. Tukwebaza ku lwa Magezi. We thank you for Magezi. Tukwebaza ku lwa Barbara Florence. We thank you for Barbara Florence. Tukwebaza ku lwa Sylvia. We thank you for Sylvia. Tukwebaza ku lwa Julius. We thank you for Julius. Tukwebaza ku lwa Richard. We thank you for Richard. Tukwebaza ku lwa Ibrahim. We thank you for Abraham. Tukwebaza ku lwa Kasangachi. We thank you for Kasangachi. Tukwebaza Mukama. We thank you, O Lord. Tujja mu maaso go We ssebo. come to your Master. Nga tuleeta abantu We bonna. bring all people before Mu you. kiseera kino kyennyini. In this
exact abali time ku platform that are on the platform abamaze that okulipootinga have already reported, n'abo abakyajja and those who are still mu coming. linnya erya mukama waffe In the name yesu of our Lord Jesus, omwana wa katonda omulamu Son of the living akola God, ebyekisa He who does precious akola things, He who eby'amaanyi does mighty akola things, ebyamagero He who does gwe miracles. yalaga abaana ba isirayiri amaanyi You show the children of Israel your nga power. falaawo n'amagaali bibagoberera When Pharaoh and the chariots were after them, n'oyawula ennyanja and you split the Red Sea, n'otema ekkubo awatali kkubo and you made a way where there was no way, abaana ba isirayiri ne basomoka and the children of Israel nga crossed. mukono gwo gukutte ebisenge amazzi nga gafuuse ebisenge When your hands were holding the walls of the water. tukwebaza katonda wa Oh, isirayiri we thank you, God of kubanga Israel, buli muntu ali ku platform for right everybody now on the platform right now. abantu batasobola kuyita agenda kuyitawo You'll be able to pass bwe there. batasobola kusomoka Where they cannot cross, ye agenda kusomoka they'll be able to cross. abantu bwe bafiira Where people die bo from, tebagenda they will kufiirawo not die on those abantu points. bwe balwalira Where people get sick, bo tebagenda kulwalirawo for them they will not be getting abantu bwe sick. baswalira Where people are getting bo ashamed, tebagenda kuswalirawo they will not be ashamed. tuyita ekisa kya We call katonda the grace of tuyita God. feva We ey'amaanyi call the powerful tuyita favor. okuyitibwa okw'amaanyi We call the great tuyita calling. obulondo We obw'amaanyi call a great commission. dawudi mu linnya erya yesu David in the name of Jesus. yakola He bingi did a lot ebitaali birungi that wasn't right. naye katonda But yamusomosa the Lord made him to katonda cross. The yamusaasira Lord had mercy on ne him. wabeerawo bakabaka And there are kings abaakola that did, ebitankana na bya dawudi that are things that not as worse katonda as them. n'abagoba mu And the bwakabaka Lord chased them out of the kingdom. kubanga bayibuli egamba For the Bible says, kubanga nteseko okwagala for he kwe has put his love upon nange me, kyendiva muwonya therefore I will heal mu him. kaseera kano In kennyini this exact buli time, muntu ali ku platform everybody on the mu platform, linnya erya mukama waffe in the yesu name of our Lord Jesus, twebaza katonda ku lulwo we thank God for you. tumwebaza ku We lw'obulamu thank him for your life. tumwebaza ku lw'abaana bo We thank him for your children. tumwebaza ku We lw'obugabirizi thank him for the provision. kya lockdown ebeerawo That from since the nina lockdown, okukkiriza I have faith. mpulira wansi omutima I gwange believe under my heart. mwenna mufunye You ekyokulya have all got what you need. You temulwazizza have not got your nammwe capacity. abalwadde muwonye And those who are sick, you o are well. weebale yesu Thank you, tubaza ku lwa Jesus. pulatifomu yaffe We eno thank you for this platform esobodde okukwata mu maanyi that has been able to catch mu mwezi fire gumu in n'ekitundu 1.5 months. n'ogiwa amaanyi And you empowered it. n'esobola okuyimirira And it was able to leka stand. abagiwadde omukisa Let those who have blessed it, abagiwadde okuyimirira those who have supported leka it, obabeerere katonda be the Lord to them. mu kristo mukama waffe Through yesu Christ our Lord, omwana wa katonda Son of omulamu the living God. praise the lord Amen. friday twalina okusembera Friday we had a Holy Communion. jo twabadde n'okunaaba ebigere Yesterday we had washing of the feet online online. olwaleero And then today twagala kuvunula ebirooto we want to interpret dreams by the grace of mu God. linnya erya mukama waffe In yesu the name of our Lord Jesus. namyalo tusanyusa okukulaba Namialo, we are glad to see you. nampija tusanyusa okukulaba Napija, we are excited to have you. kaweesi tusanyusa okukulaba Awesa, Dennis, we are glad to see jane you. francis you are welcome Jane Francis, you are nammwe welcome. mwenna kutuuka And those who are just coming tubawa online, omukisa we bless you in mu linnya advance. erya mukama waffe In the yesu name of our Lord Jesus. ekisooka mu byonna Above all, nga tuvunula ebirooto as you interpret dreams, nga tuddamu ebibuuzo as you respond to questions, leka buli omu okonekitinge let each and everybody connect mu mafuta in the anointing. ng'osobola okwevunulira ekirooto When you can interpret for yourself a era dream, ng'osobola okukiyimiriza when you can make it stop. mu linnya erya mukama waffe In the yesu name of our Lord Jesus, tubaanirizaako omwoyo we w'amagezi welcome the spirit of era wisdom buli upon muntu you. ali ku platform right now And everybody on the platform right nkusabira now, ekintu I eki pray for you one thing. tosagaasagana Do not move up and down. ensonga endala Another point, twagala ogezeeko we okuinterakitinga want you to interact with us. babula florence Barbara Flores, nasimbwa Nasimba, vola Bola. njagala basaba denisi I want to ask you, Dennis. kanjege kumanya g'abantu bano bonna denisi Dennis, let us mention all your names, people. vola Vola, gezaako okubaako kyoyogera make sure you respond. nasimbwa Nasimba, baako kyoyogera respond on the platform. jeni Jane, france baako kyoyogera please respond. denisi baako kyoyogera Dennis, respond. nampija baako kyoyogera Napija, respond. namyalo beerako kyoyogera Namiaro, respond. mu linnya erya mukama waffe In the name yesu of our Lord Jesus. omwana katonda omulamu Son of the living kasangaki God, Kasangaki. baako kyoyogera Come on, respond. kayima beerako kyoyogera Kaima, respond. tumba beerako kyoyogera Yumba, respond. julius beerako kyoyogera Julius, respond. namala beerako kyoyogera Namara, respond.
respond. Babula beerako ky'oyogera. Babula respond. Magezi beerako ky'oyogera. Magezi respond. Zaamu beerako ky'oyogera. Zaamu respond. Buli muntu yenna ali ku Facebook right now. Everybody on Facebook right now. Linda beerako ky'oyogera. Linda nations speak something. Totuula butuuzi. Don't just sit. Sharinga. Share. Likinga. Like. Do comment. Comment. Baako ky'oyogera. Speak something. Buli omu nkulagidde at least okwogera emirundi 3. I command everybody at least to comment 3 times. Emirundi 3. 3 times at least. Omuli haleluya. Where you say Omuli hallelujah. tegedde. Say I get it point. Oba ekintu kyonna Anything Katonda that kyakusobozesezza the Lord has enabled you with. ekyo ky'oba oyogera. Yes, Renelda Alcantara. Rosario, we are glad to see you. Praise Once the Lord. again, Renalda Alcantara Rosario. We love you. Thank you for tuning on. We are in dream interpretation. Please follow us. Erinnya lyawe eryo. He must be from South America. Hallelujah. Amen. You are welcome. Amen. Tukurecognizinga. We recognize you. Olinnye ennyonyi. You board a plane Nojja mu service yaffe mu Uganda. and you come in our service in Uganda. Tukulangirirako. We declare upon you. Amannya ani? Ronali. Renelda. Linelda tukulangirirako. We declare upon you. Nga tuvudde mu lockdown. After the lockdown, Ennyonyi nga zitandise okutambula. when the planes are moving now, Twagala ojje mu kyaki yaffe. we pray that you get a flight to our church Oweereze mu linnya lya Yesu. and serve the Lord in the name of Jesus. Katonda ayogera. The Lord speaks. Bayibuli bw'etugamba. That's what the Bible tells us. Praise the Lord. Hallelujah. Bayibuli egamba Katonda ayogera. The Bible tells us the Lord speaks. Hallelujah. Amen. Twagala buli muntu yenna. We want everybody, Bw'oba olina ekirooto if you have a dream oba ekibuuzo or a question, biwandiike write them down inbox yaffe. in our inbox. Linda and Jane Francis, we appreciate them. They have shared this video. Yes. And it is our prayer that everybody could share. You can make a watch party. You can share so that people can benefit from this message. Ojja kuba oweereza Katonda. You will have ministered God. You will have preached the gospel with us. Ojja kuba oweereza Katonda. Hallelujah. Thank you, Linda. Namyalo ojja kuba oweereza Katonda. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Olwaleero Today, twagala okumanya we want to know lwaki ekigambo kya why the Mukama word of God kyaggwamu amaanyi. is now is powerless. Lwaki abantu Why people, tebakyafaayo kuteeka maanyi gaabwe ku birooto. they don't emphasize to care about the meanings of dreams. Ensonga ziringa 3. They are around 3 points. Ensookera The ddala first point, Bayibuli egamba Bible says ti mu nnaku ez'oluvannyuma that in the later days, bannabbi in the last days, prophets, ab'obulimba false prophets, balijja bangi. they will come many. Nga ki ekibaleeta? What brings them? Mizimu. It is demons. Kitegeeza It means bapasita ab'obulimba false pastors, nga sitaani abakozesa when the devil is using them, abaloota ebirooto eby'obulimba those who get false dreams, nga sitaani the abakozesa devil using them, n'abo abaagala okumanyibwa nti weebali. and those who want to capture fame, they want to be famous. Praise the Lord. Amen. Waliwo amawanga sijja kugoogera There are nations that I will not mention ng'enjiri when the gospel tekyali ya mwoyo is not spiritual, naye ng'enjiri but the gospel, bizinesi. it is now Ne business. wabeerawo haaji There is a Haji, n'afuna omuntu we gets his person, n'amuteekamu ssente. gets a man and employs Genda him. otandike okubuulira tufune He ssente. employs a pastor that go and preach in the name of Jesus that we may get money. Kakati njagala olowooze Now I want you ku to musumba picture, afaanagana ng'oyo. imagine such a pastor, Obunabbi bw'afuna, the prophecies he gets, ebirooto by'afuna the dreams he gets, bibeera anda they are under wansi w'amaanyi g'ono the authority n'emizimu egimukozesa and the spirit using him okubeera ng'alaga nti akulooseeko ekirooto to show that he dreamt about you, ne bwe kitabeera kituufu. though it is not right. Praise the Lord. Amen. Njagala ompulirize bulungi Listen very olwaleero. well today. Njagala ompulirize bulungi olwaleero. Listen carefully. Era mu mawanga agamu And in some abantu nations, bamanyi bulungi okubuulira enjiri. people are good at preaching the gospel. Omusajja omu yatugamba A certain man told nti ye us yamala emyaka 5 mu kyaki he spent 5 years in church. ng'abuulira When he was preaching, ng'atandise kyaki he had started a naye church, nga talokokanga but he had never confessed era nga salvation. tayatulanga. He had never confessed Naye olunaku
olunaku olumu But one day, abeera yeebase he was sleeping. Mukama The n'amugamba Lord told nti him, nze ndi Katonda atasekererwa I'm the Lord who can never be mocked. nkufumita ekiso kaakati I pierce you with a sword bw'otogamba now. nti nze Mukama. If you don't confess me as your Omusajja Lord. n'ayatula mu kirooto. And the man who confessed in the dream. Kati omusajja afaanagana Now ng'oyo imagine a man like that. ng'akubuulira enjiri He preaches to you, n'akulootako n'ekirooto even dreams about naawe you. n'olootera wansi we And you also dream under his vision. olowooza ekirooto ekyo Imagine what kind of dream. kiba kivudde wa. Where does it come Ne from? wano mu Uganda Even in Uganda. omusamiza akugamba bulungi A sorcerer will tell you, which doctor will tell you. nze nina church I have a church. nina n'essabo I have a shrine. wano mu Uganda mwebiri Here in Uganda. wano ku Facebook Here on Facebook. abasajja batulumba Pastors attack us. People attack us. jangu nkuwa amaanyi. Come and they give you power. Kati olwaleero mu biro bino Now in such seasons. okubuzibwabuzibwa kungi Perversion is too much. obutamanya bungi. Ignorance is too much. Bayibuli egamba The Bible says mu kitabo kya Samwiri ekisooka in the book of 1 Samuel essuula ey'okusatu chapter 3. katusabe mukulu Amos asome. Amen. Samwiri ekisooka essuula ey'okusatu. Praise the Lord. Tugenda kuvunula ebirooto Amen. gwakirina kiweereze Amen. tetujja kwogera mannya go yangu If you have any dream, we are going to interpret dreams. So if you have any dream, send to us. 1 Samuel chapter 3 verses. from verse 1. Yes, we are reading 1 Samuel chapter 3 from verses 1. The Bible says, and the child Samuel ministered unto the Lord before Eli. And the word of God was precious in those days. There was no open vision. And it came to pass at the time when Eli was laid down in his place, Yes. and his eyes began to wax dim. Ne bw'okomaawo. Amen. Bayibuli egambye The Bible says awo omwana Samwiri that the child Samuel n'aweerezanga Mukama ministered before the Lord, mu maaso ga Eri. before priest Eli. N'ekigambo kya Mukama And the word of kyali kya muwendo mungi. was of too much precious. Kyali kya muwendo mungi. It was so precious Kubanga bannabbi tebaali bangi. because the prophets were few. Amakanisa tegaali mangi. Churches were not many. Ngenda bagamba ekigambo nga kirungi I'm going to tell you a good word era nga kibi. at the same time when it is Yadde mulaba bad. nti amakanisa mangi. Though the churches are many, Mujjukira Agali you remember bwe Hagar yazaala ne Ibulayimu omwana. when he gave birth to a child with Mukama Abraham. n'agamba Ibulayimu God told Abraham, yadde wazadde omwana oyo nga yavudde mu mugongo gwo, though you gave birth to this child out of your naye body, oyo si ye mwana gwe nakugamba, that is not the child according to the covenant or the promise. naye nga n'oyo naye mwana. Yet he was also a child. Praise the Lord. Hallelujah. Omwana Katonda gamu bamuyita Isaaka. And the Lord only knew a child called Njagala Isaac. babuulira. Amen and Njagala amen. babuulira. Amen. Njagala babuulira. Amen. Njagala babuulira. Abamu osobola okubeera nga ekkanisa gy'osabiramu kati Some of you, you may find yourself in the church where you go to. ng'osabiramu Agali, You are praying through Agar. Amen. Thank you so much, Pastor. ng'osabiramu Agali, When you're praying through Agar, from Agar's church, ng'osabiramu Agali. you're not praying through the promise or the right covenant of Tetwogera God. nti Agali yali mwenzi. Agali teyali mwenzi. Hagar was not sexually immoral. Yali mukazi aweereza mukama we. She was a woman who was serving her master, Mukama we n'atendeyererwa. and her master ran out of control N'akuliyetingawo n'amuzaalira. and created somebody to help her give birth to Olwaleero her. tulina amakanisa Today we have churches, mangi many churches, mangi many churches, mangi many churches, nga bw'owulira, like you naye hear, oyinza okwesisinkana but you may find nga mu kanisa 10 that from the 100 churches you can kuliko come kanisa across, 20 there are only 20 ze churches twaliyise Isaaka, that you may call Isaac or in the ekkanisa promise, ez'obusika churches of inheritance or the promise, zaatandikira mu kuteesa kwa that Katonda began with the counsel, the guidance and establishment of nga God. Mukama ye yagamba gundi tandika. When it is God who said, please go and start. Praise the Lord. Amen. Nga tetwogera ku zino ekkanisa We are not talking about these churches. musumba tampaamu Pastor does not give me an opportunity nange to preach. mpulira nina amafuta Yet I feel I have too much anointing. naye kantandike nefunira akasente. Let me also start my own church and get some money. Awo ge makanisa ge twogerako Those are olwaleero.
the churches we are talking about kati now. ate ekyewuunyisa And something nti surprising, amakanisa ago that those churches, googera nnyo, they speak too much. amalala manene bulungi, Others are good enough. galina excellence y'amaanyi nnyo, They are very excellent and very protocol. ga kitiibwa nnyo, They are so much excellent. bw'ogayingiramu. When you enter, Let me tell you, Amen. ekino kyasinze excellence wansi w'enjuba, something that is more excellent under the sun, setaani. it is the devil. He's organized. Setaani Amen. ali well organized, The devil is organized. He knows how to package and to kubanga plan. akimanyi For he knows, bwe se packaginga bulungi if I don't package myself very teri well, agenda no kunzikiririzaamu. one will be attracted to me to believe in Obadde me. okimanyi? Did you know that? Obadde okimanyi? Did you know that? Tulina ekkanisa We have churches ezaatandikira wansi w'obujeemu. that started under rebellion. Tulina ekkanisa olwaleero We have churches nga today zigamba eri kino na kino tekiriyo ffe tukikole. saying this thing is not the other side, we must also do it. Praise the Lord. Amen. Genda bawa ebyoka bireko biri bisatu. I'm going to give you 3 Ogenda gamba examples. banna emmedi engeri gy'alina lukateni bakati kye kimutewaanya. You will say maybe what is disturbing him is the curtain. Mbuulidde enjiri emyaka 25. I have preached the gospel for 25 solid years. Ku levo yange On my oba level, mu excellence or in excellence, oba ku mumwa or in the oba mouth, ku muzindaalo Oh, in the microphone. sigadde ndaba Katonda. I have been seeing God. Mwe abatulaba Those who are seeing us, eno platform eno this platform, twagitandika kati omwezi gumu ne weeks 2 now 1 month and 2 weeks, nga tetulina muntu atulaba, nobody was viewing us. twaleka n'abantu 20. We started with 20 viewers, naye we twogerera but as we speak, tumaliriza mulinga abantu 200-300. we ended a sermon when you're around 200 to Naye nga 300. bw'otunuulira ennyo But if you have to observe very well, tetulina buzindaalo we don't have naye microphones, tulina ensonga. no piano, no machines. Kitwalibeera abamu ku abo abali mu busiko obw'ekkanisa ya Mukama waffe Yesu. But we have a reason. We believe we are among those people in the inheritance and the premise of Jesus Christ. Naye amaani mu Naaman, bassekabaka ekyokubiri essuula in the ey'omukaaga 2 Kings chapter 5, agamba Erisa, he tells Elisha, ndowooza waalivuddeyo I think you should have come out n'ojja n'ompisaayisaako omukono wano ku and kigenge kyange. you pass your hand around my body. Naye oŋŋamba otya But how dare you tell mbunze me ŋŋende mwaga amazzi that I go in that water, Abana ne and Falufaani, far, amazzi agali well treated, that is well treated. ago tegaliiyo Isn't it there? naye nga tawonerangayo, But he had never got healed naye from nga there. excellence y'amaanyi. But the excellence was Mukama great. waffe Yesu Our Lord Jesus, baamusalira mu kiraalo. he was born in a crowd. Waliyo be baazaalira There are people that were mu born bifo ebiri excellence, in excellent naye nga places. Yesu tabayise. Yet Jesus did call Munnaffe gwe them. bayita Dawudi Our brother David, yalina excellence, he wasn't excellent. abeera mu ttale He was always in the n'omuyiwako field, amafuta, even anointing ye him. yali tanaabye. He was not Abalina paid. excellence, Those were excellent. abasendasenda, Those were Mukama attractive. n'agamba God said, mbagaanyi. I reject them. Olwaleero ekkanisa Today the church, kituufu nnyingi. through the churches are many. Nange bw'owulira nga tontegeera lekera okunfolowinga. And if you feel you don't understand me, it is okay, you may stop following Ekkanisa me. eyasooka The first church teyalinga ku excellence. never minded about excellence. Ekkanisa eyasooka The first church, teyalinga ku activities. it wasn't focused about Ekkanisa activities. eyasooka The first church teyalinga kiraabu. was not like a club. Ekkanisa eyasooka The first church, awataalinga mwoyo without the Holy Spirit, teyasobolanga kutambula. it would not go Kati on. nkubuuza Now I want to olwaleero ask you a ekkanisa question. ya leero Today's church, ku kanisa 5 z'olaba of the 500 churches you olina see, okakafu nti omwoyo aziriidinga. do you have an assurance that the Holy Spirit is leading them? Bw'aba pasita asobola okukudda ku TV, If the pastor can go on a ku TV, leediyo, on a radio, n'avuma, and abuses, n'alangira, insults, n'aswaza, and ashames, n'akola ki, and that's all n'oli wicked n'akola things, kino, and another one n'oli n'akola backfires, they kiri. exchange words. Weetegereze. Be careful. Eyo kiraabu. Is that a club? Ah, Is it a court of law? court of law tukiyite tutya? What should we call
it. mulina okugolokoka We must rise up mutegeere kigenda mu maaso. and we shall understand what is going Kati on. bayibuli egamba Now the Bible nti ku says mirembe egyo that in those generations, ekigambo kya the Katonda word of the Lord kyali kya muwendo was so precious era kyali kya bbula, and it was rare. ng'omuntu yenna bw'akiwulira When somebody gets the word, avunnamirawo. would bow and break it down Olwaleero in our but today. wano ku lefuti On the left, ono nabbi, I'm a prophet. ku rayiti On the right nabbi, is a prophet. ekigere kimu bibiri bisatu 2-3 feet ahead, nabbi. you find another Singa prophet. oba ogweno bw'oti If you're falling the other side, waliyo nabbi there is a akukwata prophet who holds you oleme kugwa. that you don't fall. Batugamba nti sisito tumuyimirize We eyayenzi. say that sister fornicated, let us stop her so that she may first put herself Ye together. nabbi omulala agamba Another prophet will ono say, ajja kutwala ekkanisa yange mu maaso, kiraabu yange ejja kgenda mu she will maaso. take my club ahead. She needs to come no matter how she is. Tebakyafaayo ku myoyo, They don't care about correcting and bafaayo edifying. ku birabo. They care about gifts. They don't care about edification, but they care about gifts. Tebafaayo ku bantu genda, tetukyafaayo ku nga nange mwendi, tetukyafaayo ku bantu genda mu ggulu. Me inclusive, we no longer care about people going to heaven. Saagala nze nejjemu. I don't want to Omwe exclude tulina wano myself. abasumba nga bo bayaaye. We have pastors that are crooks. Abo nabo weebali. They are there when they are calling Balina them. amannya. They have names. Bazimbye ebituuti. They have built pulpits. Bw'aba ayogera When he's speaking, alaga nti ali holi, He will show that he's ye perfect. mutuufu yekka. He's the only right person. Abalala bakyamu, Others are wrong. tebakola They tebabitegeera. don't understand what they're doing. Abo nabo weebali. Also those people Njaga there. bategeeza nti bamu ku basinga okubeera ababi era abakyamu. Yet they are the most worst. They are like wolves. They are the most wrong people. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Twagala okuorganizinga abatudde mu service abalala mu kiseera kino. Yeah, we want to recognize the people in the service right now. Praise the Lord. In the name of Jesus, we Well, start you with are a way. welcome. We start with a way where there is a name above there okay. Praise the Lord. Kabahweza Julia, you're welcome. We love you, sweet sister. Kansime, welcome. Jackie Walaya, you are welcome. Lopez, you're welcome. Silver Shadrach, I honor you. Nakwera. My uncle, you're welcome. Nakwera. Isaac. Chikaza Isaac, you're welcome. Praise the Lord. And I will say, Uganda, welcome. Twagala muwuliriza bulungi ebintu bino I olwaleero. want us to listen to these things very well. Ekigambo The word, kyali kya muwendo. it was precious. Omuntu nga bw'aloota ekirooto When somebody gets a dream, anoonya mangu anaakimubuulira. we look for somebody to interpret. Praise the Lord. Amen. Naye olwaleero But today, oli ku samoni eno kati. you are on this sermon right Naye wulya now. toli mu mativu. But you feel you are not satisfied. Tosobola kwesabira. You feel you cannot pray for Era yourself. ojja kunoonya oyo asaba. You look for that person who can pray. After this service, After this service, waliwo service endala 6 there are 6 more services ezikulinze. that are in the line. You are going for them. Praise the Lord. Hallelujah. Waliwo gwenvumye, Hope I've not offended anyone. waliwo gwennyizizza. Hope I've not annoyed anyone. Nze njagala nnyo olugoye. I love so much a cloth. Kasaati kange kano kemulaba kalungi nnyo. The t-shirt I'm putting on is very good. Kali ku mubiri guno. It is on my body. Naye saaliyo nga bakatunga. But I was not there when it was being made. Naye yakatunga. But the designer, Teyazinga buzinzi ng'azinga buno bukayiti bwe twakolanga n'okata ne kagenda mu bbanga. he never folded it like a kite that we do and you throw in air. Baakasala They used to cut it. ne bakateeka wali. They put it Ne there. batunga omukono gwokka. They saw the Ne hand batunga guno. and this hand, Kaba, the cover, ekitogi, the collar, ne kano ne bakatunga kokka. and also this button, Ne bagatta. and they bring together the Era parts. singa osanga omuntu ng'atunga olugoye lwo And if you find somebody sewing your clothes, ng'alusalaasala, when he's cutting it, oyinza okumubba oluyi. you may slap him. Lwaki osalaasala olugoye lwange? Why are you cutting So my clothes? sifaayo I don't ku care. muntu gwe ndi mu kusalaasala. For the person I'm cutting. Obanga oyagala kubeera lugoye, If you want to be a
garment. we tunaamalira By the end of this ng'ofuuse sermon, essaati enyuma you will be a wonderful t-shirt to be put on. ng'ofuuse ekiteeteeyi ekinyuma. You will be a beautiful dress for the person to put on. Nnaku zino abantu Now in these days, people, mumanyi n'okwebuuliza abantu, you know how to inquire from people. Mukama ŋŋamba ki? What is God telling me? Nze bw'ombuuza nti Mukama ŋŋamba ki? When you ask me what is God telling Nina me, okwogera kye mmanyi ky'oyagala. I must speak what is in your favor. What I know that you want to hear, I will speak what you want to hear. Praise the Lord. Amen. Kwegamba abantu nnaku zino Katonda n'ekigambo kye tekikyali kya muwendo. Now in this generation, the word of God and God himself is not of value, is not precious before men. Abantu abamu ku mmwe Some of you ku people, birooto 15 from 15 dreams by'ofuna okuva mu bantu, that you get from people around you, muyinza okubaako ebirooto 3 ebyaddala you may find 3 dreams that are real and genuine. nga ddala omuntu yakiroose. When surely a person dreamt about Abantu asobola okugamba ebigambo nga biringa ekirooto naye nga yabikuleetinze n'abikuteekera waawo. it. Somebody can tell you words which are similar to a dream, but yet just concocted them and put them before you. Nnaku zino abantu mwenna mwafuuka bannabbi. Now all people have become prophets in disguise. Kirungi It is good, nnyo nnyo. very wonderful. Tubadde twogera ne Rebbeeka olwaleero. We were having a talk with Mami Rebecca Nina today. omusajja mukwano gwange muzungu. I have a friend of mine, is a white man. Yaŋŋamba nsabira. Told me pray for me. Ne mmusabira. I prayed for Ne him. mugamba Mukama ŋŋambye. I told him God has told me, Bw'oba ng'ozzeeyo mu nsi yammwe, when you go back in your home country, saba ne mukyala wo, pray with your wife. musiibe. You fast. Then nga maze okusaba naye, After praying with her, omugamba akuseeko emikono. tell her to lay your hands on her. N'agamba maybe later, And he said, ekyo tunakiraba oba amadda. omwaka ogujja. Maybe next year, but Leero atuwandiikidde today he wrote to us ng'omulimu gwamuggwako. when the job had been taken away. Do you know why? Omanyi Naye lwaki? awulira nnabbi He feels he's also a prophet, n'abamulagula abalala bangi. and many people can prophesy in his life. Message tuzirina We have messages. ng'omulimu gwe gwagenze. When his job was taken away, Mukama yamugamba okuyita mu kamwa kange. told him through my mouth, Bw'oddayo when you go back, siiba, you fast. mukwatagane ne mukyala wo, Hold each other's hand with the wife. musabe, Pray. musiibe, You fast okumala ennaku bwe ziti. for these days. Mukyala wo Let your wife akuseeko emikono, lay her hands on you. akusabire obulamu, Pray for your life. asabire emirimu gyo, Pray for your job. byanziramu. He replied, Ekyo si kyakaakati. this is not to be done today or in this season. Omulimu gwagenze. Now the job has been gone. Ekigambo The word, tekikyali kya muwendo. it is no longer precious. Naawe ali mukundaba kati. Even the person viewing me now, Kati. right now, Otudde you awo. are seated there. Onjagala, You love me. ompuliriza, You listen naye to ate me. wali But waakusingira. there is somebody better than Ate me. kwakusingira. And the person who, Ate wali waakuwoomera. okay, listen. You are viewing me, but there is somebody who is better to you. In your sight, you feel this person is better. And then from that person who is better, there's another person who is sweet. You feel this one is sweet, the other one is better, this one is sweet. And you have got different tastes of different people. Ate waliwo omulala. And there's another one. Oyo nga ye Katonda yennyini. Now this one is real God. Kaakati yadde owulira samoni Now eno. though you are listening to this Ne sermon, bwe nkuwa dream. if I give you Ne a bwe dream, nkuwa ekigambo kya If I give you the word of God, ogendagenda mu kyaki endala, you're going to go to another ng'oli church. agamba tokkiririzanga mu birooto. tell you never believe in dreams. Tokkiririzanga mu bunnabbi nabyo. Never dream in such fake prophecies. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Tuli ffenna, Are we together? tuli ffenna Amen. akuku. Scovia. You are welcome. Amen. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Bayibuli egambye The Bible nti mu says biseera ebyo that in those days, ekigambo the word kya Katonda of God, the eky'obunnabbi prophetic word, kyali kya muwendo nnyo. was so precious. Nnaku zino Nowadays, banenze munansonyiwa I am so sorry. olusaako bwoti Facebook When you tune on Facebook like this, osanga Katonda beeyogere nabo balinga 50. you'll find around 50 people to whom God Mukama spoke. ampadde obunnabbi obw'eggwanga n'ensi yonna. God has given me a prophecy for the whole world and the nation at large. Nze Mukama ŋŋambye abasumba Katonda akuba ensi yonna ku lwammwe. The Lord has told me, you pastors, the Lord is striking the world because of you. Kati okuba nti bannabbi bangi Now because the prophets are many,
n'abayigiriza bangi And the teachers are numerous. olwatwagana kubikkula messages At times you fear to open messages because you'll get confused. You don't know which message to take. ki kye twetaaga mu kiseera kino Then what do we need in such a time? osobola okwetegerera katonda Can you understand God on a personal basis? osobola okunoonya katonda Can you seek God and devote yourself to Him? osobola okufunayo omusumba omu n'omwesiga Can you get one pastor and you go under his vision and follow him? kati nina abakkiriza olwaleero Now today I have believers. nga nkimanyi nti muli bammemba I know you are members era mungoberera and I know you follow me. naye ku Sunday service sibalabye But during the Sunday service you are offline era mwemanyi and you know era bwe yourselves muli kaakati and you are online right now. emisana ku Sunday During the day to day, olwo bapasita aboogera gye mutegeera there are pastors that speak points that really make you. kakati kitaakufe Now chitakufe. mumulaba nga temulina kwegamba we mujja kintu kiri special bagamba nemugamba katumulaba akawungeeza awo ekiro You will say we shall catch up with chitakufe in the evening at night when I'm about to sleep because I feel bwe mba nkunyiizizza nnyo forgive me if I've really much offended you, naye I'm njagala sorry. kubuuza emisana obaddewa But I want to ask you, where were you during the day? bwe butuusa ekiro n'ogamba When it came to evening, you said, buli nsolo ku nkondo yaayo every animal on its lock. kanzireyo wakitakufu eri wange. Let me go back to my chitakuferi. Praise the Lord. Hallelujah. ensi bwetyo bwetambula That is how the world moves. eriyo n'abalala era abawuliriza ffe Now the others who were online with us, kubanga era temubaddeeko because you are not online, naye tuvuddeko nga tulina abatulabye abantu 18. we left when people that had viewed us were around 180. abantu babeera mu kyaki ku Sunday If people are in church on era Sunday, libeera li service linene. it is a big service. Kamaffe Yesu To yebaza have 170 people, tujja kwesinkana we shall find nga ourselves. bonna abatulabye emisana All those who viewed us during the day, nga tetuwezaako 10 kuno when we cannot find 10 of them right now, abadde when they moved to another place, olina okubeera n'omusumba you have to have a shepherd, a olina pastor. okubeera n'omusumba You ought to have a era pastor. buli angoberera Whoever is following me, owulira nti toli mutuuze you feel you are not a mbadde citizen. nkusaba owulire pastor ayogere from Monday up to Sunday ng'owulira nti nno byayogera obitegeera. Get a pastor to follow whom you can listen to from Monday to Sunday, that you may understand what he says. Akati Bayibuli tugambe mu kitabo kya Yobu Now the Bible has told us in the book of Job. essula ya 3:14 tusomere mangu tuvunule ebirooto. Let us have Job 33 verses what? Job 33 verses 14. Yes. And then later we shall go direct in dream interpretation. Hallelujah. This is what the Holy Spirit says through Job. For God speaks once, yes, twice, yet man perceives it not. 15. In a dream, in a vision of the night, when deep sleep falls upon men, in slumberings upon the bed, then he opens the ears of men and seals their instruction, that he may withdraw man from his purpose and hide pride from man. He keeps back his soul from the pit and his life from perishing by the sword. He is chastened also with pain upon his bed, and the multitude of his bones with strong pain. Praise the Lord. Amen. Kino kiri nnyo ku bantu mmwe abalinaalinawo. Now this is concerning people that have something with them. Abalinawo ku ssente. Those who have got some money. Naddala mwine ekizibu nti mmwe abalinawo ku ssente. Abalinawo ku ssente. You have problems, you have got some money. Mulina bannabbi bangi. You have many prophets. Okuviira ddala ne mu church. Starting from the church where you are. You are welcome, Madam Kalanzi. Mrs. Kalanzi, you are welcome. Mr. Kasolo John, you are welcome. Kasolo John, you are welcome. Praise the Lord. Amen. Katuwuliriza bulungi. Listen very well. Yobu Job agamba says, Katonda n'ayogera surely the Lord speaks. bino byonna byempitamu bino. All what I'm going through. Bampa ebirooto nange naloota. They gave me dreams, I also dreamt my own Naye self. nze mpulira nti Yobu yali confused. But for me, I believe Job was confused at some point. Kubanga abantu ba ssente Because people that have money, tebabeera na musumba omu. they don't have one pastor.
biseera ebyo abasumba tebaali bangi And yet in those days, pastors were few. naye Yobu ssebo nga takyakuŋŋaana But Job was not present in church. kyokka Mukama ayogera naye mu birooto Yet God was communicating to him through emmeera dreams. olwamukuba wansi When the situation brought him n'agamba down, and he said, ddala Katonda ayogera surely the Lord speaks. ayogera The Lord speaks. lwakuba abantu tetussaayo mwoyo Though people do not put their heart, ayogera mu birooto he speaks in dreams ne mu kwolesebwa and in visions. yadde ng'abantu tebassaayo mwoyo Though people don't put their heart, ajja nayogera nga beebase he comes and speaks when they are slumbering, gamba abaggyeko amalala gaabwe. that he may take them away their pride. Praise the Lord. Amen. Nga Yobu And Job, alabika yali atandise n'okuritisayizinga pasita I think he had begun to criticize the pastor. nga pasita bw'aba ayogedde When the pastor is speaking, ng'amanya alabika ekyakyogedde alabika ayagala kino. maybe pastor is speaking this because of this. Kasa Katonda ayitandika okukuggyako okuwa ekigambo kya Katonda ekitiibwa. If the Lord takes away the reference for the word in your heart, Najja ekitiibwa, najja entiisa ku bulamu bwo olw'ekigambo ekiva mu kamwa ka pasitawo, tegeera you are in trouble. if you stop giving reverence to the word from your pastor, or if you stop honoring and having fear for the word that comes from your pastor, then get to know that the situation is not good for you. Kyova abantu mutu nga yakalokoka That is why when a person is newly ng'ekigambo born kikyali kya muwendo, in salvation, when the word is still precious, bamugamba asula ku kyaki they ng'asulawo, tell him sleep at church, will sleep there. siimula toyi Clean the ng'agisiimuula, toilet, will clean. leetayo emitwalo 10 ng'agireeta, Bring 100,000, you will bring. kusiiba ng'asiiba, Fasting, I will fast. 12 saavisi ng'atuuka. It is 6 p.m. service and will come 6 a.m. Ebyamagero bibeera bingi. Miracles are too much in this person's life. Kasi omuntu atandika okulizoninga Katonda, When a person begins reasoning with God n'atandika okulizoninga ekigambo kya pasita and begins becoming objective, ng'otegeera, then you know olwo kati akkirira mu bizibu. now he is now drowning into a pit of problems. Praise the Lord. Hallelujah, Simwe. Praise the Lord. Amen. Katonda ayogera. The Lord surely speaks. Bassebo ne bannyabo Katonda ayogera. Ladies and gentlemen, the Lord speaks. Newankubadde ng'abantu tebassaayo mwoyo. Though people do not lay their hearts, Newankubadde ng'abantu tebassaayo mwoyo. though people do not put their heart there, Olwo don't pay attention. muganda waffe ali Canada, There's a brother of ours is in kati Canada. ngenda kuvunula birooto. I'm now going to interpret dreams. Buli omu wuliriza bulungi. I listen very well. Lwaki twala tusookereko then tuteekeko ekirooto eky'eddoboozi. There is a dream I want us to start with. Then we shall have a dream that was of a voice. Eddoboozi lino This voice. nti abamu mutuweereza ebirooto mu voice, Some of you send a dream in a voice recording, mu kifo voice note, ky'okuwandiika. instead of writing a text. Kansooke nzivunule kino, Let me first interpret this one. tuzeeko We eky'eddoboozi, shall have that of a voice then note. tuzeeko eky'okusomera obusomi. Then also that one of reading from a text. Owooluganda omu yaloose ekirooto Our brother dreamt a dream ng'alaba ali ku mulimu gye yakoleranga. when he was at a workplace where he worked before. Ne wabeerawo omusajja And there was a man, omu ku bakasitoma one of the customers n'ajja n'aleeta bu tips, brought tips. naye nga ye teyabaddewo. But for him, he was absent. Omuntu oyo bali banne ne bagisigaza nga bajja gimutuusaako. Yes, when the customer wanted to tip every worker, they kept the tip of this gentleman or this person who was absent at that time, and they had to give him his tip when he comes again. Era n'addamu n'aloota ekirooto And he ekirala, had another dream. era nga omuntu omulala era ng'amuwa tiipu. Another person was still tipping him. Mukama we His boss was tipping mukama we him. yennyini ng'alina ky'amuwa, His boss was tipping him, ng'amwebaza okukola obulungi. thanking him for doing good. Bwe yabuuliddeko ekirooto, Now the person he told the dream, yamugambye ekyo ekirooto kibi, he told him that dream is bad. okuloota eddaala lye waliko Having a dream about the level you were on, kitegeeza nti ekyo kintu kikyamu. it means that is something Mu wrong. nsifunula ennyango y'amagezi yabadde mutuufu, In layman's language, he was right. but he was wrong. Nothing abadde mukyamu. Oba yabadde she oba he, I don't know. I don't know who the interpreter was, whether he was a man or woman, but above all, literally, in normal sight,
if he was to interpret the dream, it was right, but Omusajja the meaning was wrong. Mukama yabadde amutegeeza God was telling this man nti gy'ava where he's coming from. talinayo kikolimu He doesn't have a curse. gye yakulira Where? gye yali akolera Where he was working from. era eyo recommendation okuva eri eggulu And that is a recommendation from heaven nti that omukisa gw'agenda okufuna the blessing is going to have. agenda kugufuna He is going to have it. kubanga gye yali mwesigwa Because where he came from, he was nga faithful. Mukama amutegeeza ayongere okubeera omwesigwa God was trying to tell him, please be faithful no matter what. Mukama agenda kumukulaakulanya God is going to prosper him. naye yamuvunudde yamugambye But the interpreter told nti him, olina okwesabira you must pray for yourself. kubanga kitegeeza For it means okyayinza okudda ku ddala liri eri eziri sente ziri ze wafunanga edda you may go on the level of the money you used to have. nedda ssebo No. nedda nnyabo No, lady. bayibuli egamba Bible says, nti omwesigwa kantu akatono he who is faithful in the ne least, ku kinene alibeera he will mwesigwa be faithful in much. tuli ku kirooto kati We are in dream interpretation now. ki kino kiriko enjiri Michele, you're welcome. Kiza, you're welcome. osobola okutambula You may move n'ogenda mu maaso and you go ahead. naye nga gye wava But where you came from, nga obaleka nga bakaaba you left them weeping. kijjawo omukisa gy'olaga It will take away a blessing where you're going. kati ono gaayi Now this guy, alina omukisa he is blessed. era kyemmanyi madamu namala ojja kunyamba otuuseeyo interpretation eyo kyemmanyi omuntu oyo omumanyi ojja gintuusizaayo Mrs. Namala, you'll make that interpretation reach there because I believe you know this person. praise the Lord. Amen. Omuntu ono This person, mu buweereza bwe mwe yali in his ministry where he was, yabeera omuwanika wakulembera egamba komiti y'okuzimba emyaka egisukka mu 10 nga ye tebamukyusa in his service, he was the treasurer for the building department for 10 years, faithful without being changed, without any disgruntlement or any blame upon him. kitegeeza omukisa gwa Katonda It means the blessing of God bukyatambula naye is still multiplying in his life and following him olw'ebyo bye yakola. because of what he did. Praise the Lord. Hallelujah. Olaba ekirooto? Yes. Olaba ekirooto? Amen. Tulina abavunuzi babiri. We have two interpreters. Praise the Lord. Amen. Abavunuzi bameka? Two Oyo interpreters. yavunudde. That one interpreted. Abavunuzi bangi. The interpreters are many. Era mmwe abandaba And those who are viewing me, twagala twekolemu omulimu. I want us to work amongst Katonda ourselves. agenda bbawa omukisa. God is going to bless Nze everybody. ngenda kuvunula ekirooto ku TV. I'm going to interpret a dream on the TV. Ne pulezidenti alimpita ne And muvuunula. the president will call me to interpret him. Nina We program receive. ku Gugudde TV. I have a program on Google the TV. Era tebatubanja. They don't demand Ne us. sente zaffe gyeziri. Our money is there. Naye tugenda kuweza myezi 2 nga tetuliiko. We are going to take 2 months when we are Naye off. njagala nga tuvuddemu eno embeera. But I want us when we leave this Ndabye crisis. obulimba mu kuvunula ebyoto ku TV mpapula z'amawulire n'owulira obusungu. I have seen in lies in interpretation of dreams in the newspapers and you feel angry. Nze omuntu yaloota ekirooto For me, somebody dreamt nga lwe yamuvunudde. when somebody had interpreted him, Najja n'akimpa. and this person gave me the Ne dream. nkimuvuunula. I interpreted to this person Naye the nga dream. kyali kyogera ku lubuto It was speaking about a gwe pregnancy yali afunye. that he had Naye nga got. tamanyi nti alulina. But she never knew that she was Era ne speaking. mugamba I told her, genda bakukebere. go and go for a check. Bagenda omukebera. And when they checked Nga her, lubuto lwa wiiki 2. she was 2 weeks pregnant. Praise the Lord. Amen. Naye nga n'oli mu nzivuunula ye yali mutuufu. But even the other person in this interpretation was right. Praise the Lord. Amen. Kati wuliriza. Now listen. Ebirooto Dreams. tubifukaamirire. Should we kneel before Bye them? tuba tukkiririzaamu. Must we believe in dreams? Ebirooto yo Katonda. Are the dreams God? Ebirooto si Katonda. Dreams are not God. Bati ddoboozi lya But it Katonda. is a voice of God. Bw'olijeemera When you rebel against gwe it, gwe weereetako obuzibu. you bring harm, you do a disservice to yourself. Praise the Lord. Amen. Era mbagamba And I tell you, tewali kirooto kibi. there is no bad dream. Tulina ebirooto We have nga dreams. sitaani yakireese. When the devil's brought it, Buli kintu kyonna sitaani kyaleese. everything the devil brings, Kigaane reject it. ekirala ne kijja. Another one comes. Katonda ng'akikulabula God is warning you, era nga kyantiisa. and it is Nakyo terrifying. kigaane. You reject it. Yusufu yaloota ekirooto Joseph had a dream nga baganda be
ne mama we bamufukaamirira when his brethren and the mother were kneeling before him. naye kubanga yali musajja musabi But because he was a prayerful yali man, musajja w'amaanyi he was a powerful yayita mu man, kusomozebwa kungi he passed through ne challenges. bulote kirooto nga kirungi So you have a dream that is good. ng'okivuddemu Out of it, yingira ne mu kisiibo enter in a fast. kubanga baganda ba yusufu gye bali abatagala kituukirire Because the brethren of Joseph that don't want it to come to pass are there. bakayini gye bali Cain is there. bayuda gye bali Judas Iscariot is there. abusalomu gye bali Absalom is there. abalabe b'ebirooto The enemies of the dreams. ne bulote kirooto nga kirungi Even though you have a dream which is good, kisiibire okisabire fast and pray ne about bulote it. kirooto nga tokitegedde If you dream a dream you don't kisiibire understand, kutuula amaanyi gakyagali emabega pray for waakyo it, break the power underlying it paka until ng'ofunye you light get mu kirooto ekyo a clear light in the dream. omuntu alina ekirooto kaka tukisseeko mu kiwulire Somebody has got a dream, let us play it here and you listen to it. mukama yatuyambe n'atuwa ekisa The Lord helped us and gave us the grace nti tusobola kati okwasaganya ebintu eby'enjawulo that we can now handle various buli omu things. just funa omukisa owulira ekirooto kino Have an opportunity to listen to this dream ate ofuna omukisa okuwulira amakulu gaakyo and get an opportunity to listen. bw'oba olina essimu bbiri If you have two phones, naloota nga tulinganga bali ku celebrations za Easter. Kakina gye kyatandikira nga ndi side z'ensambya n'ekifo sikijjukira kye nabaddemu kati nga mpira baganda bange bagamba mujje tulire eno Easter, mujje tulire eno Easter biki eyowamu kyakawabbwa mujje tugikwatire eno ffenna. Kati ate ngenda okulaba nga ate tuli ewantu ewatabaddeka ng'eringa hall waliwo engeri ya platform ekituuti oba bakiyita kituuti eyo platform abantu bonayita aba abagenyi abakulu gye batula kati nga wonaalaba nti nno abagole abakoledde wali ka platform kaabwe abagenyi muli eno wansi gye mutudde kati nga abagenyi abakulu batudde waggulu byabadde nga ndowooza oba hall simanyi naye nga ekifo sikitegeera kati nga bagenyi nga muzeeyi agwa omukolo naye nga tuli mu kucelebratinga Easter yabadde Easter nga gye tuli mu kucelebratinga mu kirooto kati naye ng'ayisa abantu ab'enjawulo simanyi oba aba yabadde abayitidde kisimanyi naye nga tuli mu gomesi twesibye bulungi ng'abantu abanaabira n'omukolo ewaka bo abasajja nga bali mu nsuuti kati mu bagenyi abayite mwabaddemu bazadde ba Matthew ne oba bataata be ndowooza ne bamakayi nga mulimu abantu be mu bagenyi abayite si be babadde bomu bokka abalala sibajjukira bulungi nesenjukira babaddemu mu ekyo ekirooto nga bali ku bagenyi bayite batudde eri waggulu abagenyi abayite gye bali kati nga twesibyawo tuliwawo ne basenga bange nga omukolo we gunaabeerawo ewaka basenga ab'emikwano baki nga tuli awo kati ne anti manyi kyoto kibeera nga firimu kakati ate olwavudde awo nga mu kifo kyekimu ndaba njogera ne Matthew tetulina buzibu bwonna bwonna tuli happy tusanyuse ewaka abamuwokaminga bulungi balinga nga abamumanyi naye nga ate mubulamu buno obwa bulijjo tebamumanyi kale baganda bange babiri abato be bamumanyi be baali bamulabyeko naye nga nabo tebamanyi nti nno baaweyadde etingo baki naye mu kirooto kyalabisenga gwe babookaminga ewaka gwe bamanyi obulungi na biki nga tuli awo alina bye yali antumye nga ndaba nga ali antumye oba obusenya akasenya shawagel ng'omuntu wanabeera ng'alina olugendo lwagendako ngati nga akutumye ebintu byagenda nabyo nga ndi awo mbimulaga bino nagamba kakyage okubadde kubulako kanakitewakagenda munnyonnyola biki ne tuddayo eri mu kidaala muzeeyi atuyise tweyanjulira abantu ye gwe muzeeyi gwe ayagala nnyo buli omu ayogera erinnya lye mujje mubuulira abantu by'osomerera by'okola gy'okola kati nga bye tuliko bye tukola tuli mu maaso tweyanjula nze ne baganda bange kati akasana ne katuuka nga ndoza omukolo guwedde ng'abantu balina okugenda kati badde bagenda muganda wange omukulu omulenzi n'ajja nga asitudde
pork simanyi oba omukozesa naye etumukozesa ewaffe pork oyo nga in form of nga teyabadde ennyama naye nga olaba nti omuntu ayeetisa embizi ku mugongo ku kibegabega wano naye nga teriko mutwe teriko kiŋŋanfu nga bagigyeko emukira ebyo byonna bye bajjamu byenda nabikinge naye muli wano namba nene kati nangamba beti lwaki ogamba mati nasigala eno pork tagirya nga kati egenda kuwooma nnyo bagenda kugisiika ewoome mugamba asigala alyeko kati awo nempawamuka naye simanyi kiki ekitegeeza ekirooto ekyo saba onyamba ompawuleko olunaku olwaddako naloota nga ndi naye ewantu naye sijjukira wa we twali simanyi nawo we twali nga ndi awo tuli babiri tunyumya nga wangamba kati what's next ne mugamba what next mu ngeri ki okibuuziza muntu mu ngeri ki oyinza okuba otegeeza what next tutandika okubeera ffenna oba nga mbe bazadde bange oba naye nga mu kirooto kiraga nti nno kiri ekyaki ekya history nti nkimanyiiko era naye akimanyi nti nkimanyi kati nga mubuuza nti what next eyo gyadde abuuza kiki kyetuzaako in terms of what kati nemubuuza in terms of kati naŋŋamba oba yaŋŋambye sijjukira oba bwenzijjukira obulungi alabika yaŋŋambye tusobola okugamba abazadde olaba otya kati nabadde sinnamuddamu nempawamuka kati nakyo sitegeera kiki kyekitegeeza. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Oyo kamuvunye mu kitabo eky'okubala essula ya 22. Let me interpret her from the book of Numbers 22. N'atuma ababaka eri Balamu mutabani wa Byoli. N'atuma ababaka eri Balamu mutabani wa Byoli. Epesoli ekiri ku lubalama lw'omugga mu nsi y'abaana b'abantu be okumuyita ng'ayogera nti laba waliwo abantu abaava mu Misiri laba basaanikidde ku maaso g'ensi era batudde okunjolekera kale nno jangu nkwegayiridde onkolimirire abantu bano kubanga banyiize amaanyi mpozi ndiwangula tubatte mbagobe mu nsi kubanga mmanyi nga gw'osabira gwe omukisa aweebwa omukisa ne gw'okolimira akolimirwa. Abakadde ba Amoli n'abakadde ba Midiyaani ne bagenda nga balina omukembo eyonguzi kyekiriwo ennaku zino mu ngalo zaabwe ne bajja eri Balamu ne bamubuulira ebigambo bya kabaka n'abagamba nti musule wano ekiro kino nange ndibaddiza ekigambo Mukama kyanaabagamba amakulu kyanaagamba abakulu ba Mowaabu ne babeera ewa Balamu. Katonda najja eri Balamu n'agamba Balamu nti abantu bano kiki abali naawe? Balamu n'agamba Katonda nti Balaki mutabani wa Zipola kabaka wa Mowaabu yantumira ng'ayogera nti laba abantu abaava mu Misiri basaanikidde ku maaso g'ensi, jangu nno obankolimirire mpozi ndiyinza okulwana nabo ne mbawangula. Katonda n'agamba Balamu nti togenda nabo, tokolimira bantu abo kubanga baweereddwa omukisa. Praise the Lord. Gamba amina y'amaani. Amen. Koma weno sebo. Amen. Mukama waffe Yesu yebaza. Amen. Kakati omukyalo ono, Now this lady, kyentegeera, what I perceive, alina omulenzi gw'ayagala. there is a guy he loves.
naye omulenzi ono ayina ebizibu. But this guy has got some challenges. Ye omuwala abimanyi, The girl knows them, naye omulenzi tamanyi nti abimanyi. but the guy doesn't know that the girl knows how his problems. Naye kiri nti singa tazibiddwa maaso, But it is, if at all she was not blinded, alina okuleka omulenzi oyo. she must leave that guy. Naye omutima gw'omukyalo ono But the heart of this buli girl, lunaku gwezzaamu amaanyi, every time consoles itself. gwezzaamu amaanyi She also always consoles herself nti concerning the ono relationship. asobola okubeera mwami wange, That this one can be my husband. ono asobola okubeera mwami wange. This one can be my Kati husband. ekirooto ekyo kye yaloose Now the dream she had mu nsi ey'omwoyo in the spiritual realm kimulaga shows her obulamu bwe her life n'oyo omulenzi with that guy oba n'omusajja or with a man. oba bafumbiriganiddwa. Though they have got married, Mukama amulaga the Lord is nti showing her obufumbo bwabwe that their marriage bujja kubeeramu emitewaana, shall have challenges. era in future And in future, tebujja kuba na mutwe, you'll not have a head, tebujja kuba na magulu, you'll not have legs, tebujja kuba na bulamu, you'll not have life, bujja kubeera n'ensonyi. it will have shame. Naye mu mutima gwe But in her heart, kubanga akyagala, because she desires it, asobola okugenda nakyo mu maaso. she can push it. Naye ng'ekiyitibwa emirembe But what is called peace n'essanyu and joy in future in the future tebigenda kubaawo. shall not be there. Lwaki nsomye kino Where have I ekyawandiikibwa? read this scripture? Bayibuli egamba Bible says mu kitabo kino eky'okubala essula ya in 22, Numbers 22, Balaki Balak yagenda eri Balamu went to Balaam, ng'ayagala amukolimirira abaana ba Isirayiri. wanting him to cast the children of Israel on his Balamu behalf. n'abagamba musule And Balaam told him, stay mbuuze Katonda, and ask ono God. bw'anaayogera nange When God speaks to me, nja kugenda nammwe. I will go with you. Mukama n'amugamba don't, And God told him, Nedda. togezaako. Amen. N'abagamba And mugende. told them, go. Bwe bagenda When they go. kabaka n'addamu n'atuma abalala, And the Lord called to send other people. era Balamu n'abuuza Mukama. And the Lord, Balaam asked God. Mukama n'amugamba genda And God told him, go. kubanga ekyo Because ky'oyagala. that is what you want. Yeah, to add on, that is what they call permissive will. There is God's. What is permissive will? There are two things it is normally spoken about. There is God's will and man's permissive will, whereby it oli asobola okudda mu kwagala kwa Katonda n'ayisaawo ekikye. So olumu Katonda n'akiraba naye nga kibali tekiri mu kwagala kwa Katonda okutuufu. Kaakati oyogedde mumukubireko mu ngalo abali mwenna mu ngalo bamugamba amiina. Amen. Receive. Abakigaanyi sijja kuvunula birooto byammwe. Kati destiny namala teekawo bwoti obugalo oba Richard oba ani yenna awulira. Kati listen to me very carefully. Amen. Omulundi ogwokubiri And the second time, Katonda agamba Balamu God tells Balaam, genda go. kubanga kyoyogere Because that's what you want. kyoyagala That's what is in your heart. kyoyagala That is what is in you your heart. can go. Osobola okugenda. Kitegeeza It means Katonda God, bw'agamba nti no, when he says no, ate tomuyita ayita mabbali, don't try to pass around ate okkomawo gy'ali. and come back to him. Ebyo tubisanga ku We kansolingi. find that on counseling Omuntu sessions. n'omuwa ekigambo kya You Mukama tell somebody the word of God, n'amala n'alwana nnyo, and then you'll fight so naye much. omusumba olaba otya? But Pastor, how do you Nze nga nze see? bwe mba ndaba If I'm to see, nja kugamba no problem, I'll tell you, okay, genda mu maaso. go ahead. Era nze abantu mbagamba I always tell nti bw'ojja ku people, when you kansolingi, come on the counseling, ekigambo kye nkugamba kyekyo. the first word I tell you is the right Bwe nkuwa word. ekirooto, When I give you a kye dream, nkugambye kyekyo. what I've told you is the right Bw'omala word. n'onziramu ng'okikyusa, If you come over and over, siyinza kuteekawo maanyi they don't think I cannot kubanga resist tekubadde you kuteesa kwange. because it wasn't my counsel. Balamu n'asimbula, And Balaam went. Balamu n'asimbula, Balaam rode, saddled. abeera agenda. As he was saddling his donkey, Katonda n'ayimiriza malayika mu kkubo. the Lord, God made an angel to stand in the way. Musome okubala essula eya 22. You read it, Numbers 22. Endogoyi And the donkey n'eraba malayika, saw the angel. endogoyi n'egwa wansi. And the angel was able to see the Lord and fell down. Ekigere kya Balamu And the feet of Balaam n'ekibetenta. crushed it. Balamu n'akwata omuggo, Balaam got his N'agikuba. cave and struck it. n'agikuba, He struck it. n'agikuba. Gave it strokes. Endogoyi n'emugamba, And the donkey told him, ssebo, Sir, obunkuba bwotyo why do you beat me like this? nti kubanga onkudaalidde n'ojeema. Because you are Endogoyi n'emugamba, bwe nali I told nkujeemeddeko. him, have I ever rebelled to you? Mukama n'amuzibula And the amaaso, Lord opened his eyes. n'alaba nga malayika amutunuzzaamu ekitala. And he saw an angel standing before him with a sword. Malayika
And the Lord, n'agamba and the Balamu, angel told Balaam, singa endogoyi tendabye if the donkey hadn't seen me, mbadde ngenda kukutta. my God, I was about to kill Ne you. Balamu yagamba And endogoyi, Balaam told the donkey, singa mbadde n'ekitala if I had a sword, n'ali I kusse. would have killed you. Kati Katonda asobola okukulaba Now the Lord may see you ng'olemedde ku kye yakugaana. when you are stuck on what He stopped you from, Twagamba you can go ahead, and tells you gain a mass, naye nga tewali mukisa. yet there is no Kati blessing. ye muwala ono, That is the girl. omuwala yagala nnyo omulenzi. She loves the guy so much, Kati Katonda amulabula, and God warns her. amulabula, God warns amugamba her. you can continue. Osobola okwongera okweyongerayo. Netegeera ekintu But ekyo. understand one thing. Kyova nti mu kirooto kye kimu yaloota oli ng'amugamba what is next. That is why in the same dream the guy was asking, kati kyekiddako? Oli y'abuuza. It is the guy asking. Ono yaligambye. This one would have said, Njagala tugende twanjule. I want us to go for Tukole introduction. bwetu. This and Era ono this. n'amubuuza. And this and Ekyokubeera ffenna. Of being together. Abazadde mbagambe. I tell the parent to Nkole see, ntya. what should I do exactly? N'akivaamu. And she came Oli out nga tamuwadde ansa. when the guy had not given a final answer. Omaka. And yet the guy must push everything. Ekyo kyekirooto. That is the dream. Kati gwagamba. Now whoever is saying, Naloose ekirooto. I had a dream, Kati njagala kulabalamu abantu b'ebweru. I want to warn people that are Nammwe abroad, aboogera ku WhatsApp. and those who speak on WhatsApp, Mulina ensobi. you have a problem. Oyogera mu kaloboozi ka wansi. You are using a small tone. You speak slowly, in a very low voice. Nenfuna omulimu gwa kussa kuno bwekuti. And I get a problem of putting there to listen. Nina emyaka 44. I am 44 years. Amatu gange ngakekkereza. I am using my... Saagala bw'oba oyagala kukola kulikodinga eddoboozi. If you are to do record a voice, Funawo ddoleekaane buleekaane. get in a place and shout louder. Musumba n'endoota. A pastor, I dreamt. Leekaana. You shout, be audible. Bishop is using his ears sparingly because he's old. Owulidde ekirooto bwe kyekwese mu mukazi. Hope you have seen how the dream was hidden in a woman. Praise the Lord. Amen. Kino kyekwese. This one is hidden. Naye nga kye kirabula. But what it is warning, Kiri wala. it is far. Katonda amugamba nti ky'oyagala. God is telling him that's your desire. Katonda yagamba abaana ba Isirayiri God told the children of Israel mu kitabo ekya Samwiri in Samuel, ng'abagamba munsabye kabaka. he told them, you have asked for a Nze king. mbadde kabaka wammwe. I have been your king, Naye wuuyo mubawadde. but I give you a Naye king, alibafuga bubi. but he will rule over you. Alitwala abaana bammwe mu ntalo ne You bafiirayo. will take your sons in war Kubanga and nze you'll mbadde die, kabaka wammwe. because I have been your king. So njagala kutegeeza. So I want to tell you, Osobola okukaka Katonda ekintu. you can force God something, Nagamba go ahead. and he tells you go ahead. Si kubanga akyogedde ne Katonda yali akema Balamu. God was trying to try Kuba Balaam. Katonda takyusa mu bigambo bye. God cannot change his word. Bali They baana be yabajja mu nsi y'e Misiri. are his children, got them from Ate Israel, lwaki akkiriza omukolimi from abakolimire? Egypt. Then why does he allow somebody to cast them? Lwaki? Why? Bali bajja n'omukembo. These ones came with rewards of divination. Ekisenda. They came with rewards of divination. Bribe. Amen. Bribe. Hallelujah. Bribe. Praise the Lord. Amen. Bribe. Amen. Babribinga tugende. Bamuwe enguzi. Saba omusajja n'alinnya ensozi musanvu. And the man climbed 7 mountains. Ezo ekkanisa weeziri. Those churches are Nga there. tulina bapasita nga Balamu. We have pastors like Balaam. Nga weebali. They are there. Nga tulina ekkanisa. We have a church. Nga ba-Agali bennyini. They are true Hagar. A question. Somebody is asking, is it okay to drink wine when you are born again? Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Wine Why? si mulungi. It's not good. Bw'obanga oli mulokole saagala na kuteekawo kalembereza. I don't want even to leave anything hanging. It is not good for a born again Christian. Kubanga ekintu kyonna Because anything, nkulabula. I warn you, Nkulabula. I warn you, Totandiikirizanga ekintu. never start on something Kubanga tojja kusobola kukireka. because you will not be able to resist it. Olunaku lw'otandika okwenda. The day you will start fornicating, what's the Togenda sin? kulekeraawo. You will not stop. So, Therefore, wine wine atamiiza. makes you drunk. Atamiiza. Wine makes you drunk.
wine atamiiza Wine makes you drunk. era abantu abasinga obungi And many people nga mulimu n'abasumba plus kings. batamiira ddala mu mayumba gaabwe Pastors, they get drunk in their naye houses. nga banywedde wayini. When they've taken wine. Njagala kutegeeza wayini atamiiza. Wine makes you drunk. Bw'oba oyagala okugezesa If you want to try it, nywako eccupa nnamba you take a full bottle. nkuwadde omukisa I have given you ng'omusajja wa Katonda. an opportunity as a man of God. nywako eccupa emu Take a full bottle ogyemaliremu and finish it. ky'onoofuna enkya What you'll get tomorrow, okolewo kitugambye. you may tell it to us. Bayibuli eyogera Yeah, I was going to speak also something about wine. Ladies and gentlemen, the Bible says, I'll first start with Proverbs. It is not good for kings, or Lemuel, it is not good for kings to drink wine, nor the princesses strong drink. Bible yange gamba nti si kirungi eri kabaka okunywa omwenge ngera 3 olunnyo olwokuna, era nagamba nti si kirungi eri omulangira, tuli balangira ba Mukama okunywa ekintu ekyokunywa kyonna kirina kitamiiza oba kitwandiise ekikuba noze twalire ne sisha. And then still n'enjaga. then still when we go in Proverbs 21, the Bible says that wine is a mocker. That means as you take wine, it is mocking you. Yes. What is a mockery? Okunywa ekintu ekikusekerera. That means that wine is not good. Yes. So it is upon you to be wise. Wine can be used in our lives, but it is not good. We must be careful about it. olina okubeera ng'olina discipline. You must have discipline. Bagamba awonya olubuto bayibuli bw'egamba Bible says it is good for the stomach, ate nga ddala kituufu and yet it is true. naye ekikunywesa wayini okuwona olubuto eddagala eriwonya embuto lyaweddeyo. Then when you take wine to take away the headache, sorry, the stomach ache, omusiraamu talya mbizzi a Muslim doesn't eat pig. naye kulaani emugamba But the Quran tells you bwebanga embizzi ye solution eriwo when it is the pork, the solution left, asobola okulya you can have. so tetwagala So we compromisinga don't want to compromise. You tokkirizibwa are not allowed kunywa to wayini. take wine. kyova olaba nti ne mu kusembera ku mmeeza ya mukama waffe Yesu tumutabula. That is why even on Holy Communion we mix it to dilute it. emyaka 10 egiyise Like 10 years ago, nafiira omukadde wa church I lost an elder of the church e Masaka. in Masaka. abasumba be nali nkola nabo And the pastors I was working with, waliwo wayini eyali yasigala mu ofu gagamba mu terekero lyaffe there was wine that was still in our store in the office at ne church. bamunywa nga babiyita byakusaaga. And they took it jokingly. baava e Kampala They left Kampala paka Masaka up to Masaka. nga baseka When they are laughing, nga boogera when they are ate nga speaking, boogerera mu nnyiriri. and they were speaking Naye in nga scriptures, baatamidde. but they were drunk. kale oluwaddemba okunywa. So somebody asks again that it should be only a thought. Oh, wonderful, we are adding on. It should only be a thought, but no one takes a thought, so let's leave it. Amen. Twandigambe eti omwenge twandiwedde just ka drop oba katono nnyo bwe kati naye ate teri asobola kunywa kantu kamu oba ofuniramu buwa. Teri muntu asobola kuwulira nnyonta n'ogamba nti kanywa kasanikira k'amazzi oba oyagala okwegamba ekintu ekinaakukusa. So n'olwensonga ekirungi n'ogulekera ddala. Yes. Amen. Another dream. Praise the Lord. Amen. Olw'obudde butulese Because of time, enkya tulina omubuulizi emisana in our lunch hour service, we have a preacher. agenda kuva He's going to come from Netherlands. He'll be from Netherlands. agenda kubeera ku lunch hour. He will be on the lunch hour. agenda kwogera ku kintu ekiyitibwa spiritual debts. He's going to speak about the spiritual death, ebbanja ly'omwoyo. Nange ekiro And then also at night, enkya tomorrow at night, ngenda kulaga nti buli muntu yenna olina ebbanja. I'm going to show everybody that you have a debt. ate era nkubulira ogenda diffuluma And I'll otya. show you how you can come out of it. mbeegayiridde baana ba Katonda I plead with you, children of tubeere God. otulisiivinga omugenyi ono. Let us be there to receive this person. tugenda kukola bagita Zoom. We shall have him on the platform of Zoom. ajja kubanga tumulaba wano We shall be seeing him, nammwe nga mumulaba and you also see him, ate nga mufuna n'eddoboozi and you ye. receive his voice. ajja kubeera ku Facebook He yaffe. will be on our Facebook so also. bannange tubaaniriza So we welcome you. mwinvitinga abalala Invite others mukole komenti and take a comment. mukuba aleluya. Make a loud hallelujah. biyamba kijja tuwa omukisa. It will bless us. tusuubira okufuna ababuulizi ab'enjawulo We expect to get various okuva e preachers Netherlands, from the Netherlands,
Australia, America, America, ku Facebook yaffe, on our Facebook platform, ku platform yaffe, on our Facebook platform. Nekijja kusinziira But it will depend ku reception yaffe, on our reception and our response. response yaffe. Hallelujah. Kijja okusinziirira. Amen. Era next week akawungeezi, Next week in the evening, era tugenda kuvunula ebirooto we shall interpret ku dreams Sunday, on Sunday. naye wiiki eno But this week, okuteeka n'olunaku olw'enkya starting from tomorrow, tugenda kulwanyisa amabanja. we shall fight against debts. Amabanja. Debts. Naye tulina omugenyi But we have a visitor ava Netherlands that comes from agenda Netherlands kuweereza ku lunch hour that is going to yaffe. serve on our lunch hour. Agenda okutandika We bwati want by the time it starts now, ng'abantu mujjudde, when people are on the platform, ate tetwagala muveeko. and we don't want you to leave. Tulina bafolowa kati bwe twogerera We have followers as we nga speak. tuggyeko emikwano egya Grace Tabernacle Besides the Friends of Grace ne ku Tabernacle, platform yaffe and eno on our mu platform, weeks 6 in 6 weeks, tufunye bafollowers we have got abakunukkiriza 1000 kaakati. over 1,000 So followers. mwenna mubeereeko. So please be Twagala online. muinvitinga abantu bangi. We want you to invite many people. Maybe we know because of time, ladies and gentlemen, but I believe the Spirit of the Lord has led us from the management of this platform. We feel that maybe we may have, Bishop, a midweek service where we shall interpret dreams, because many dreams have been left out, and yet time is not our good ally. But still, above all, if you have not had your dream, it is better you come and tune on Sunday earlier. Ku Sunday chabeerako mangu. Otandike ga ssaawa 2. Katandike, you shall start a bit earlier at 8 maybe. Management will see through that. And also maybe if you are to have any midweek service for the dream interpretation, it will also be announced by tomorrow maybe. Tujja bibategeeza enkya. Amen. Tujja bibategeeza enkya. Hallelujah. Tubakubiriza mu Katonda abakola ebyekisa. We encourage you, may the Lord do you gracious things. Era abeerage nti ye Katonda. Let him manifest as the living God. Togenda kusigala And you kyekimu. will not remain the same. Mwebale nnyo kutugoberera. Thank you so much for following us. Yeah, should tune in next Sunday 9 p.m. Subscribe on YouTube, link in our bio. Amen. In the name of Jesus. Thank you, mighty Jesus. Amen. Katonda yogedde okirizibwa kati byonna ebiganye ebireke